kati ffe twadduka tuyingira kizimbe kya Red Pepper eri Namamve nga tutuukewo nga basajja batubuuza kiki nga tugamba Kenzo atunoonya ayagala kola ki olwo nga baye batubuusiza nti Kenzo yaliko ku ttiimu eri oba teyajjirako ye teyajjirako yasindika Ronnie Stamina kati naye obwana bumumanyi ku kyalo nga nze ata obwana bwali bumanyi Ronnie Stamina nti yabeera ne Kenzo ya kati nga bagamba Ronnie Stamina abaddewo yabatutte agenze nabo ku motoka ebatutte ne tumanya nti kati biliki nga ffe tugenda ku Red Pepper nga twewaaba yo omusajja yatugamba temufayo kamba kubeka eggulire kati wennyini okitegedde ng'ali kuba era nasooka fulumira mu ki mu Red Pepper kati ng'akuba eggulire kati nga ffe twekweka neekwekako naye masimu kati simu ya spinach ng'evuga Moskan aliwa aba radio nabatandika otusaba interviews simanye radio wano simanye radio muje mwogereko eno mutubuulire ekigwa kitya mama oluyimba balubye kitegeera kati nga naffe tetuyinza kunnyonnyola kuba nze saalaba nga ba Izon nti babaki oluyimba kati nga sirina we mbinyonnyola era nagamba kawondawo ne mugamba bye mugambye naye wabituuse eri abawagizi okitegeera Eseza Kenzo yali abaseemu omuntu. Andi Izon ndi bamulirawo ekibuye ne bamuyingizaawo seero. Kenzo amanya ya weeks ezi. Izon ndi yasinganako kwedirisa. Anti yamusiba najja namukyalirawo. Edi najja. Namugamba wanzibye. Omusango gwali kugenda mu Kenzo ayina obusungu bwonna. Nkugambye byali serious abaana abamusinga kati tebakyalina kye bayinza kugamba ggwanga. Blood byali serious. Nze nkugambye abaye bankubiranga amasimu. Nga oba oliawe kuba kyensembayo kujjukira batukubira omusajja yakubira spinach oyo ow'ekibuye ku poliisi namugamba nze ni musirikale nkwagala kuki ku poliisi twagala Moskan aliwa yakubye oluyimba tumwagala ekitegeeza nti intention y'abayizo ntibo nabone kigendo kyali kyakwata Moskan nze kitegeeza nze azimba idea okategedde ane bali bagamba guwa lubaguza nekweka nkulayirira nekweka nengamba sagamba mama je mama ngambuzo oliwa ne mwasimanyi kati mpa muko moment eyo okutyo okumunde ogusose tobera nkona muyimbi wa amaanyi nga kati nganza Kenzo nali fani we kategera kati nga nebu nga already manyi nti wa amaanyi nso tebereza cyayinza okuntusa sanze nenekweka era Kenzo mwana kati byagwanye nkimanyi byagwanye nakamusisinga ne alabi katamanyi nti yenda newa abakitegedde mugambe mulo nti Kenzo kituufu oluyimba ebyo byaggwa tetwalooza bigbe n'okugwa nakati akyakanga nga luli oba kati waguma ne wajja anti kati waliwo embeera weetuuka n'oguma n'omanya nti kati either yala zinnuma obanga okategedde n'omanya nti kati haso kuguma naye